could never hide. Given these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obadde onjagala? Ye. Ate nkwagala ku nsonga ya mulungi. Mulungi yansaba okgendako ewaabwe naye ndaba aluddeyo takomawo. Ate ndaba ng'emirimu gikutawaanya. Ng'eŋŋamba nti oba nkubuuzeeko olinayo eyo omuntu gw'omanyi yali agadde okukola. Tumufuna najja n'aba nga atuyambako wano. Kuba mukeera mu kusoma. Kale ndaba nga tuyitaagayo omuntu. Ye naye maama. Omuntu omulala nga ndaba teyeetaagisa. Wange? Kuba kati nze ndaba bwe mba nvudde ku ssomero era bwe kimu kikwasaganya. Mulungi waba taliiwo maama. Ffe tujja bikwasaganya abaana weetuli. Abaana weemuli naye mwenna musoma. Osoma, banno basoma, ate kukeera kutegeka waka, omukomerawo. Olabira ddala nga musumbukana ate nga nze ebyange obimanyi okusoma nkuwa ekitiibwa. Emirimu egyo gijja batataaganya mu bitabo. Kati n'olw'ensonga eyo kyenva njagala tufuneyo omuntu. Naye nga maama ey'ensonga nafo nnyo tekweraliikiriza. Bera tujja bikwasaganya. Kale bw'oba bw'osazeewo kansooke nkiweemu obudde ndabe embeera bw'enaabeera enaatambula etya. Bwe naalaba nga bitambudde bulungi tukireka. Bwe naalaba nga kyetaagisa katufunayo omuntu ng'atuyambako. Pozi n'ekirala baba Musa abadde azze. Ekiki? Omwana wange amaze najja. Azze gy'ali eyo. Genda omuŋŋambira ajja nsanga eno. Kuba ayinza okubaamu n'akasonga ke twetaaga okunyumyamu ababiri. Kale maama. Kale. Tina. Aiso. Mwanange. Mwana gwe. Tina. Mwana gwe, it's a long time. Mwanange, long time indeed. Mwanange. How are you? I'm okay. How are you? So, you guys mwemanyi. Mwemanyi. Kuva ku ssomero. Twemanyi mwana gwe era newunyiza okuddamu mulaba. Ensinfunda. Ensinfunda. Oyo Tina ogi wange. Kuva eri wansi mu ssomero. Era newunyiza okumusangawo. Simeyo kyagegenya ennyimba ngedde. Ulira kugegeenya. Oyo muyimbi. Muyimbi. Brother wange. Byafuuka muyimbi kati. Nayiraga katono. Bakubiridda ku bino bye. Omanyi. Olaba nti awo ebiseera ebyo nagegeenya nga bugegeenya. Mbuno ki? Ekintu kati nakisussa. Nawanikamuko ku level neŋŋamba kati kanve mu kugegeenya. Tandika okuyiiya ebyange. Nengoba ekirooto. Aizo. Era kati essaawa zino ndi muyimbi aleebye eggwanga. Kyogamba izo mbu kati oyimba inayo n'ennyimba. Tina nkutidde. Kati ogamba oyagala mmale kuwa kasampo okkirize nti nkuba. Nsabula mumpulire. Kalende makinga ratu yenze mulangira kwagala. Akagatto koona akakooti byentusenze okwefuga. Omukwano twasiba ku lwazi abo bakite ekyo tweyuna.
ebigombe nduulu n'okukwaniriza ebyo tubuli babbifuna kulemmeza guno kokonyo sakoma mukugegenya agenda mu maaso n'ekirooto nkakasizza baaba bannange so omina omuyimbi tukyagambwako makamuno temukyagambwako bannange mamange omulungi banaye kuva luli mbadde nkumiisinga lwewajja okundabako ewaka mbadde nkusobwa ngamba oba naddamu ddi okulabako naye paka lweŋŋambye akanzije nkulabeko nange nsanyuse kubanga embeera yali tenyuma nembeera nga neeraliikirira nga ngamba oba todde kundabako nga nja kujja sinza butajja maama ate nga wakisijja ku maama wange anzaala naye nno ng'ofudde ku kyogamba nti nzize nkulabeko waliwo amawulire genjagala okukuwa amanyi nakwata ekkubo nengendako ewa mwami Kiddu jozi nagendayo wa mwami Kiddu okumulabako naye tumiikiriza nno nembako n'ensonga ezimu ze namubuuza kati nagenda nendaba ku mwami Kiddu bannange yali musanyufu nnyo omanyi yali yajjako ku ofiisi gye nkolera nandabako nansaba mbwa ankyazeeko kukola omwewowe mwankolera ekijjulo basale enkoko embuzi zigwe mubanyanirize mu kitiibwa omukwano gwe yayina ne ssebo kati jozi nabadde awo neŋŋamba kino ekyensonga eno eriwo nonsonyiwa netumiikiriza neŋŋamba kino kye neebuuza nti ani taata wange maama akyatidde okuŋŋamba yansuubiza okuntwalayo neŋŋamba mwami Kiddu yali mukwano gwa taata fanfe nenkwata ekkubo neŋŋendayo nenjivuga paka waka neŋŋendayo nemwebuuzaako naye yaŋŋamba kimu nti tamanyi banamubuuza muzeeyi gwomanyi gwe wali omanyi ebya taata wawulirako nti si yanzaala nambuuza gwe maama we yakugamba ki nemugamba maama yaŋŋamba ajja kuntwalayo kitanga mumanyi naye ajja kuntwalayo naŋŋamba omanyi linda kigambo kya maama wo olinda olunaku lwali kutwala akulaga ekitaawo naye nange mbu naye yawulira mawulire mapya kwolwo naye nga yali musanyufu okundaba kubalirayo yakutumira okimanyi maama nti okumanya mwami Kiddu yasanyuka okukyala kwange bwe namukubira essimu nti nzija yayita ne bawala be abali ku kibuga ne bajja mbu bandabe mbu waliwo omugenyi ow'enjawulo ntuukawo nga bannindiridde olulindirira lulisinzigu naye netunyumyamukaawo nasanyuka naye omusajja oyo asanyuka banaye mwami Kiddu alina essanyu bwatyo nensiibula naye nga ensonga eyo maama naye kankuyite nti kwentumiikiriza kuba twayawukana tuteeseeza tibeera mu bumiikiriza nja kukutwala ekiseera ekituufu nga kituuse kati gwe nowetwala bwetwazeeyo obunoonyereze nga nze nkyaliwo maama obimanyi omwoyo waliwo wegumbeerawo negunuma neŋŋamba nembeera n'ebibuuzo bingi kati kintu ekyo kyekyansika neŋŋamba kaŋŋendeke wa mwami Kiddu talina kyeyakugamba talina kyeyaŋŋamba kyonna kyeyagamba nakino yaŋŋamba ekigambo kimu linda maama wo omukyala yagaba omwana ajja kutwala ewa kitaawo kale mwana wange ekyo kyekisinga nno musa okunjagazisa mu nsi muno okumpuliriza kwekkakkanya tolemera ku bintu naye nga bwe nakusaba kyogumiikirize nja kwekwatira nze mwenna kutwala eri kitaawo inshallah kusaba oyongera okuba omukakkamu nate kale maama ku kyakasente kange otuuseewo kubanga jjukira last time twayogera n'oŋŋamba ojja kumpa naye ndaba ninza ebbanga litambula kiraba mbeera gy'oteekawo kati nkubulira izo ekyakasente kyobeera toweeraliikirira
gwe omutima gwo njagala gubeere mugumu ti sente ngenda zikuwa era kakkana kubanga sente ogenda zifunanga n'okubisaamu ng'ofunyemu n'amagoba nze kyenkusaba kakkana anti bise byebyo ebintu byo gwe buli ssaawa obeera mu byakusuubiza tokutula leka mbuuze bise sente ezo wazikozesa ki? oyagala kuŋŋamba kye nakozesa sente naye kiyamba nze naawe kitya? kubanga sente ezo olaba twazikozesa nze ne mukoowo nga tulina ekintu kye twagala okujja mu ddiira awo speed naye essaawa yonna abeera agenda zinkwasa zikuwe ate ng'ogenda funamu n'ekisingako ku ekyo. Bise mwana olaba maye ebintu by'amabanja bino bw'obanga olina omuntu gw'obanja obwongo bwo buddukira eyo gy'ali kati mwana nga obimanyi music wange ennaku zino bintu bibadde ebintagalamu nga bitagala nga njagala kasente kyobalaba obwongo buddukidde gy'oli nina kiddemo kye njagala okukola naye kintuddemu sirinaawo yadde kati onkubulira ezako akasente katini nnyo nze kyembadde nkusaba soko yiizeeko ewalala kubanga enteekateeka ezigenda mu maaso nkulu nnyo okusingako ekyo gwe kyoyagala kubanga ogenda kufunamu wasiga ensigo ntini naye ogenda kungula ensigo ennene. Nina ensonga gye nsaba ontangaazeemu ku mikolo gya Bise olw'ensonga omuliro ogwaliwo mu ntandikwa ate kati ndaba si gweguliwo. Nina byengattagatta oluvannyuma lw'okwogerako ne Walda ate era ne Bise baafunamu obutakkaanya era ku nsonga ze zimu. Ne tuwunzika nga tuteesezza Bise asooka ndeetere ki omwami nsooke mumulabe ng'emikolo teginnatuuka. Kati nga njagala kubuuza ggwe abeera ne Bise gwe mwogeramu omwana akugamba ki kubanga sitegeera awo kiki? Senga w'abaana oba ensonga eno tugitegeera bubi olw'ensonga sigaana abaana baabaamu n'ebigambogambo naye ze ŋŋamba tetwali bitutte nga nsonga nti oba byebireetedde okusala omuliro ku mikolo kuba abaana ensonga zaabwe nange nazitegeera era nenjogerako nabo mu kwogera nabo ne bagonjoola era sisuubira nti bakyalina okuneneŋŋana naye nga ekyokugamba nti omuko ensonga zisaza omuliro kyali bakusayidi yaffe bwentunula ennyo olw'ensonga tuyinamu ensonga z'emikolo gy'olumbe tuyina kusooka kwabya lumbe ne tulyoka tuliyingira mu nsonga z'emikolo kati n'olw'ensonga eyo siraba nnyo nti eriwo okusala ki omuliro kuba olumbe lwe lulina okusooka tulyoka tuyingira mu mikolo. Kituufu badde nerabye nti ate waliwo olumbe naye kaakati ddwo lutuuseewa abalutambuza bali kuki? Ne bannange Senga ekyo ekibuuzo kyange ekyo ekibuuzo nze mbadde nina okibuuzago bannange mmwe baami bange kituufu kyemusalawo nze kyentambula nakyo olumbe eyo bwe mulumaliriza ne mugamba enteekateeka ziwedde tuule tuseeko omusika nze kyemusalawo kyentambula nakyo si nze nina nteekateeka ekyo kyombuuza nze nina okikubuuza. Kaakati mukyala kyendabye ngende n'enteekateeka eri enkadde kakati tulina okutambula n'enteekateeka enkadde ku by'okugamba nti omwana asooka akuleetere ki omusajja olaba ng'oyo tuddamu ddaabo waaka okusalawo nti asooka amuleete ate amale amuzze. Kale katugende n'enteekateeka eyo kituufu olumbe bwe luvaawo nga tutambula n'omukolo weewaawo mukyala yennyabo. oli awo saabenzi wa kuno
ne Musa kagamba wondaba bwoti nkulabikira ddala ng'omuntu atategeera bw'ontunuulira bwoti olabya ddala nga sitegeera kwegamba ozunze yonna gy'ozunze owulira ng'okooye Musa ogenda komya ddi obwenzi nze nga mpulira nkooye obwenzi bwo mpulira nga nkooye obwenzi bwo Musa lwaki ompita omwenzi Musa ekituufu okimanyi ndowooza wondaba nga ndi mulwadde ogamba oliawo okuba gudikuti ogamba singa tekawona nakuwona kasita nnalwala bwe nti kati lyessanyu lyo odde eno wodda enkyawo oba n'owa bulaaka oli n'oba n'owa chocolate oli n'oba n'owa yero ndowooza onaatera omufuna kati Mainisha naye lwaki oyogera bwotyo nze kankuwa ekintu kimu Nisha siyinza kwagala mukazi mulala yenna nga wooli nze newankubadde nga abakazi bangi bali eyo bensobola okwagala neŋŋamba nti njagala ono bangi naye nkwekuumidde siyinza kwagala muntu kati tolaba nti okyeyagalira namu obayina ssebo gye bali eyo kuba singa mukwano gwange we nagamba ku nsonga ya mukwano gwange wakkiriza kyandindaze nti tolina mukazi mulala naye wakiraga nti no tokkiriza kitegeeza olinayo abakazi abalala abakukkakkanya si kyentegeeza ngezaako okusiigira kifaananyi nti siyinza kuwagala mukazi mulala nga wooli Nisha Musa ebintu bino byenkugamba wammanga mbikugamba lwa nsonga kuba obudde bujja kutuuka nga sikyaliwo nga tewali abigamba so wemba nkugambye ekintu njagala okiteeke mu nkola ne kati kiki kyemba nkola okkakkane kati okusungula iko oyina Musa nakugamba ekintu kimu ky'olina okukola nakugamba nkolere ekintu kimu njagala obeere ne mukwano gwange mu nsonga z'obufumbo kyokka ky'oba onkolera kyokka kimu bwe kiti olaba oba naddamu okugamba nti ate Musa kyenjagala okkirize kiri eki obeere ne mukwano gwange mu nsonga z'obufumbo Nisha ekyo kizibu nedda anti tokisobola kale tokisobola tewali buti Nisha okola ki I'm packing my things ndi mukubi era kubeera n'omusajja atategeera Nisha biki byokola kati kankulage nti mpakinga nti tosobola kale nendakonni Nisha okola ki olaba nkulabikira nkola ki Nisha nawe leka naawe nedda tobikola naawe Nisha Musa kola kye nakugambye ekintu kyangu Nisha nawe tobikola kale Nisha bambi nedda Nisha topaakinga Musa ndeka ngende kiki kyonjagaza kale twogere ng'abantu please tompuliriza ate oba tompuliriza aye onaaba oyina abakazi abalala nguyinza okumpuliriza nze omulwadde wakuno Nisha bambi twogere ng'abantu bambi bireke tugende tosiba ngamba nti oli redde okumpuliriza ndi redde okumpuliriza tinzungu Musa nkwagaza ekintu kimu yes or no Nisha ekintu kimusaba kinene nnyo naawe nsobola okugumiikiriza Nisha bbanga kati ondeese twogere ki kuba mbadde nzize twogere nga manyi kyetugenda okwogera kirimu amakulu Musa teweetooloola ogenda kubeera ne mukwano gwange mu nsonga ziri oba togenda kubeera mu nze nkole kyennyina okukola Nisha walowoozezza ku kintu nolowooza ku kintu kyosiba ebintu mu bintu bye tusobola okukkaanyako nolowooza kusiba bintu Musa ekyo kinene nnyo naawe kino ekintu kyenyamba kyenkugamba kiyamba gwe tekiyamba nze bayira we nange kinnyamba so oyina okukikola oba oyagala oba toyagala then bw'oba toyagala I pack my things and go Nisha naye kyonga bannange kizibu naye Musa ojja kikola kuba nze nkigambye gwe just kyeteekemu nange ngenda kuba nkuyambako gwe beera mugumu mu ekyo Nisha onkasege mazima sinnakukaka njagala okkirize mu mutima ogugumu Musa okkiriza Lindako okikola lwa mukwano gwaffe gwe yes
nkikola kubanga nkwagala. Kale nzikiriza. Singa wakikoze singa bino byonna tebituuka eno. Kubanga nze sigango zinaligamyeko nti no njagala kunoba. Nze njagala okubeera mu maka gange. Naye wendaba nga nkugamba ebintu byange nga tobitwala nga bwe birina kubeera. Kyova olaba neekyanga naye kasita okikoze. Kati kiwedde. Zaayo engoye. Bakubuulira nisho osula otudde. Badde mmanyi ogenda kwekubya ebizibu. Kati wendiiriwo kasita okkiriza kyenjagala. Obuntu butono nnyo olina kukkiriza kyenjagala ng'obulamu butambula. Akakantu katono nnyo omususulu kankole. Thank you. Rutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Rutaya's wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep. My own son, my own son, stand tall through the struggle.